nze naye ate mu kunoonyereza okwakulu bakulaga nti ate amagye gakyasinze okubeera n'empisa naye bw'ababa banyize baba bazibu waliwuddeko stories zetusoma nga ow'amagye akubye omusajja amusasula olw'okuba nti amuteebereza okumwagaliza omukyala we so banamagye ebiseera ebisinga gye babeere era baga nti oyo omukyala gw'oliko mukyala wa munamagye gwe mwennyini oga nti waayi kanziruke n'omukyala n'omusibulo ekiddako oba okimanyi mubeera bubeezi mu kunywa bunywi mwenge just ecupa ekigere kyo nekiseerera nekikonda ku cupa gy'abatadde wansi mu bigere waati bbirawo essasi so tebaba bangu naddala abo bano balitayadi nawummula naye nina emundu gye bampa gye mbeera naye nkuuma naye nga yawummula baba bazibu nnyo so ekyo si kipya era tekyewuunyisa wawudde ku gaali y'abaana b'NUP egaali gye bazunza egaali kati efuuse egaali baana baliwo era principal yagaye nti buli woolaba nga waliwo nyegenyege woolaba nga waliwo abakungu b'NRM bakina minisita somanyi bani nga tebakoze bayiseemu eggaali muteeketeke eggaali muzibayiseemu kikyategeeza bw'agamba nti bateeketeke eggaali bagi bayiseemu ate kati eggaali zezino principal yagaye nti kati balina okujja babeesimbeko babakuba akalulu mu mbeera nga yali ekawempe Kyagulanyi alinawe yayogerako n'agamba nti bwe baba tebayinza kugenda parliament bwe batayinza genda mu ghetto kati leka ghetto ejje mu parliament kino kyategeeza okitegera n'abayimbi wali eri parliament yalingamu bayimbi era nga bano omubaka wa parliament nga kimuswaza okunoonya akalunga yasiba enviiri naye kati ate bamu ku bantu basinga okwagala ate tolaba ono akulira egundi y'abalamuzi okimanyi nti Nalukoola ebimu ku bintu ebyamuyisizaamu gwe kugamba nti yaliko omuyimbi Dr. Dandi kalibo abasinga bonna batunudde kakiiko byakulonda Rubongo yabuuzizza kati ab'NUP baga nti ffe twakola ogwaffe bwe tuba twakola ogwaffe nga gwaggwa kati kisigadde eri akakiiko k'ebyokulonda okulaba ng'omuntu waba alayizibwa lwaki temumulayiza lwaki erinnya terisindikibwa mu gazeti ne bamulayiza so kyekibuuzo ekibaddewo ababuuzizza nti mwati ebigambo bya President Museveni byayogera kunoonyereza okwali kulina okubaawo mu buvuyo obwali mu kalulu kano naye nga ndowooza ke kaseera bannayuganda batandika okulaba ki ekiddirira mu kalulu ke tugendamu muliro bwe baba election esobola okubeera bweti ennyonyi ne zibuuka mu buwengula ab'ebyokwerinda ne beetala wano ne wali ebigambo ne byogerwa ne kituuka n'okusindikiriza His Excellency President w'eggwanga okusaba oba okulagira wabeewo okunoonyereza ku mivuyo egyakola ki egyaliwo waliwo omwana yagambye nti olaba Luyimbazi Nalukoola alemereddwa okulayira olwo Kyagulanyi asobola okulayira nga bangudde President Museveni gano nno mawulire gaffe mu bufunzi jjukira nti Stanbic Bank yatuleetera amawulire gano beera ku evening drive ebirala bijja